Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwasuze mutya mwasiri mutya. Nze Nudin Ntege. Once again tuba tukomyewo ne muganda wange Samuel Kasozi. Abagwira olutalo lwa America, Iran ne Israel lwazzemu lutokota buli omu akuba. Abe Kuwait bakaba maziga. Abali mu ggwanga lya Iran munda enfu America egenda photos. Obuzo obusingawo obunene bwa Strait of Hormuz. Strait of Hormuz omuyirani ye buli lwafunamu obuzibu agamba kanduggale tusobole okutuula tukole ki tuteese muwulire. America eringa byekooyi ega kati kankukube bukubi paka lw'onootegeera naye Strait of Hormuz Iran entalo zezerwanira ku kitundu ekyo ebadde ki ebadde eziwangula etya bagiwangudde ezeddiza etya. Kasozi Samuel, the philosopher, nsanyusa okukulaba nange bwentyo babuuzeeko. Nja kwebaza abalabi baffe ku mukutu gwaffe guno mukola kikulu nnyo okuba nti mutugoberera era mweyongedde mutugoberere comments likes amwe tutakwataganye tetusobola kukwatagana ffenna lubeerera tetusobola kubeerawo era ne Katonda yatonda ekitonde kye kirusifa ne balemagana ne balema okukkaanya kyokka tewewunya oba ani yakema sitaani kuba tewaali yakema naye sitaani okwonoona ani yamukema bawaga muwagezi malayika zaaliwa ne zimugamba kitegeeza waali ate asinga sitaani zo zino zimalayika zamugamba zendala tebazi okusinziira ku ngeri gy'otukoleramu ekyo tekyali muleeseemu kwegulumiza kuba batugamba sitaani yakema mbu zamugamba osinga ne Katonda ekyo tekikuleetera ate kwonoona naye sitaani twebuuza tewaali kibi ani yamuleetera okwonoona okwegulumiza kuba okwegulumiza kibi naye sitaani ani yamuleetera okwegulumiza waliyo naye yamukema ani yaleetera sitaani okwonoona okwejemera Katonda kugamba nga sitaani tannafuuka sitaani waleeko kwaluwe yali akema ani yakema sitaani kuba ffe kakati yatukema twakkiriza naye ani yakema sitaani ayonoona nga tannayonoona ye then wabanga tewali yakema ekitegeeza sitaani si yatukema waliwo ekirala ekitujjira ne kitukema kuba sitaani Katonda yamutonda nga atuukiridde naye ng'era muntu byonna byakola biri mu layini yatandika mpola ekibi ne kijja ani yawisparinga mu sitaani nti tandika okwegulumiza malayika zino kakali ne malayika tunoonyeeyo omukemi muzimalayika eyasigalayo eyo wayinza okuba aliyo omukemi omulala eyo ntandise okirowoozaako naye kale tetujja kugendayo eyo katukireke ekyeyo otandise okulowooza nga malayika nga sitaani we yabeererawo waliyo omulala yali mulungi Gabudyeri yatuwandiikira ebyo igwe twatubuuliza oyo musomesa siniya yalese idea ye agusubye ku Gabudyeri ye munnamawulire nti gwe tumanyi malayika wa Katonda yatuwandiikira byonna yatuwandiikira byonna yamanya ekituufu mbu waliwo ne yaliwo nga Katonda atonda ensi abannaddiini booleseyo batubuulire ani yakema sitaani alyoka atandika okwonoona kwasa nti yali mwonoonyi nkukomeza tugende ku Strait of Hormuz amawanga gano okuva dda sooka mpa essaawa eno eri etya essaawa eno ekiriyo nti nno America yesigala egamba amaato nti no mujja kuyitawo kuba baali bategesewo waterway eyita ku saidi ya Oman Iran egamba buli agayitawo nga kubeera abagagga abasinga abannannyini maato babadde bapuliidinga ewa Trump tuleke tusasule Iran ewuwo tujja kuyitawo naye Iran etukuba tuleke tusasule Iran nayo ffe tugende Trump akyagaanye bakimanyi nti wali risike kuba Strait of Hormuz okuva ku Gulf of Oman okutuuka eno ku Persian Gulf Iran eyina awo we controlling kilometers kumpi nga 15 abantu balowooza kantu katono nnyo kyoga Strait of Hormuz esikanga bonove Kampala paka tugeze Embiriizi nti wano abasinga balaba we kayingiriramu ettaka eriyingiriramu ku saidi eno Iran neno yateekayo tuntu so kakati okujja okusaggula mulina okutandikira erukaya
mujenga mujja mu water mines nga misayo za Iran teziba kuba mujenga mulyoke mutuuke eno ku Persian Gulf nge Kampala awo wonna kizibu amaato okuyita w'emirembe kuba Iran erinawo ebizinga Raraka Saliki Island biki byonnawo byonna yateekamu ebyokulwanyisa byayekuba erengere kuba wali ekuba kati ye risk eriawo era amaato gaakirawo nnyo so yo risk nene nnyo so Strait of Hormuz ekyali contrast y'amaanyi era saawa eno otula interest za Trump engeri gyakubamu Southern Coast eya Iran ayagala kusanyalazaawo atisi anunule Strait of Hormuz akoleyo operation agigule amanye nti afunye obuwanguzi omulabu otya nati nkiyinza okuba ekizibu kuba strategy America gye yabadde ereese in the short run yabadde ngeri successful naye ate emaze neefuuka ekizibu yakukuba civilian infrastructures oba critical infrastructures wootunulanga bridge emu eva eno mu interior ya Iran egatta ku Bandar Abbas baakubye oluguudo lumu America baakubye bridge nga 5 ku luguudo olwo kati okuva ano ng'ogenda Entebbe ne bakuba bridge zaawo nga 5 zonna ne zigwamu nga kye baagala basanyalaze entambula eya Iran ne economic activities nti in case ne wabeerawo okulwa nga reinforcement kizibu okuva eri okujja ne bridge endala kati yabadde eva Kazakhstan province eri ku Iraq eyo province y'amaanyi nnyo mu byafaayo ye wali olubiri lwa Nebukaduneza Esusani province y'amaanyi nnyo kati eyo waliyo gundi ye wamu kusinga amafuta era Saddam yalwana nnyo mu lutalo lwa 1988 okuwamba province eyo naye Iran n'emukuba ku gye bayita Battle of Koramusha bakuba Saddam bubi nnyo aba Iran baali basobola olwana mu 8 eyo ate olutalo lwa Iraq ne Iran ensulo yatende nnyo 1988 ku mulembe gwa Reagan lwali lutalo olutagambikawo mu Middle East lwali dead naye ate America yali wagira Iran ni akuyimba America yali ku Iraq America yali ku Iraq era we wafa empala naawo wakati wa Iran America yali ku Iraq jukira 79 Ayatollah Khomeini yali awambe America yali enzeto okuwagira Iran ngeno waliyo yali amaze okutta interest zaabwe zonna ne kabaka bamugobye na buli kimu jukira wali wawo ne disaster yaliwo ku mulembe gwa Reagan 89 nti bawamba embassy ya America ne bawamba abakungu nga 57 aba Iran abaana ba university bekalakasa ne bayingira embassy ya America mu Iran ne baddusaako abamu ennyonyi omanye embassy ezo zibeerako helipads helicopter zilandinga ne baddusaako abamu abalala ne balema okubaddusa abaana ne bawamba ne babayoola abakungu nga 57 baabatera okumanya ennaku zaalinga 344 mwaka mulamba nga Iran eganye okubata paka lwe bagenda mu Algeria ne basayininga Algeria Accord eyafumiriza Jimmy Carter ti America yeewaayo Iran yayambula America n'ekamala Algeria Accord basayininga dda contract Iran babiruddemu Algeria Accord yaswaza America n'ekamala America yeeyama ebitagambika America yeeyama okuddiza sente ze baakwata Iran ne bagamba gold gwe mwatwala ku mulembe gwa Pahilevu kabaka ne sente zonna ze yaddusa mu America muzikomyewo Iran ne gold tumwagala mu ndagaano ne bakiteekamu tugenda kumuzza sente zonna ze twakwata tugenda kuzizza ne bamala ne bongeramu nekakwakuliza akalala nti no teri kudda kuyingira mu internal affairs za Iran Jimmy Carter n'abikkiriza alijja kuli basobola okuta hostage skande gwe ng'akalulu kanaatera Reagan nga kamutwala n'amala ne bateekamu nti no bagenda na kuteekawo kooti arbitration wakati wa America ne Iran kwa waliwo emisango egisukka kumpi ne mu 1000 wakati wa America ne Iran company eyo mu America we bagoba kabaka Iran nebo ebintu byayo neggulawo emisango mu America Iran olwamanya nti company etuguddeko nabo ne baggulawo omusango mu Iran bavunaana company mu America gusinga neno mu Iran gusinge nga wali emisanga awo naga katugulewo teekawo lumu ne tribunal yegiwuliriza eri independent so Algeria Accord yanyiganya America yes awo na mpalana Reagan yawangula ne yali Jimmy Carter anti kugambye bagenda okumayiza nga Iran yefunyemu sente bazijiddiza gold andi ngambe Carter ujukiza ba hostage bateredde abamala ne babata na America nekola bibakanyizaako mu ndagaano kakati awo embiranye nebeerawo nga Iran efuukidde America ekizibu akayinja kakati awo wewajjira olutalo lwa 82 88 Iraq Iran ne lufuuka ekirala
So kaakati mbadde nkyakulaga nti nembiranye yaliwo wakati w'amawanga ki ago baali tebakolagana. Kaakati mu lutalo olwo lw'ekinaana lwali lutalo Saddam Hussein yalumba Iran. Naye olwokuba tetujja kutunula lutalo lwonna twaga kutunula Strait of Hormuz. Strait of Hormuz kuva dda it's a vital waterway agicontrolling aba n'obuyinza. Kaakati wano waali olutalo lw'okulwanira Strait of Hormuz. Saddam Hussein ye yakitandika. Ng'ekigendererwa kyo olutalo lwatandika kinaana wano Strait of Hormuz lwatandika around 82 okulwanira Strait of Hormuz. Nga Saddam Hussein yakeera enkya n'alangira kye bayita exclusionary zone. Exclusionary zone nti mwabalaba bonna muli excluded temulina kujjamu. Zone eyo gye yalangira ng'etwaliramu n'ebitundu bya Iran, amazzi ga Iran ne Kaji Island ng'erimu exclusionary zone ya Saddam Hussein. Olwagirangirira ng'agamba ki? Anti embiranye ne Iran. Embiranye ne Iran kaakati mu kulwana Saddam n'alangirira amazzi gonna Northern Persian Gulf eyo zone yange. N'awa ne GPS coordinates okuyita wano gonna gange. Eryato lyonna eriyitamu lijja livunaanyizibwa ku nze. Nze nina okugakkiriza. Nkukkiriza ne nkugaana. Kyokka mu kukkiriza yaleetera ddala n'amazzi agatuuka ku booda ya Iran ne Kaji Island ewaali terminal z'amafuta eza Iran n'amaato wonna n'agamba exclusionary zone ya Iraq. Iran nayo nereeta exclusionary zone yayo naye yali ya kigezi. Iran basingako Saddam Hussein. Wa Saddam Hussein yali ayagala kubasikiriza balwane ku Strait of Hormuz. Iran eggalewo agira amawanga gayingiremu ag'ebweru gamutaase. Kyekyali ekibalo. Kaakati naga kanjirangirire ba amaato ga Iran kwali okukuba amaato awo. Era olutalo lwagenda okugwa Iran nga bakubye amaato gayo nga 248 aga Iraq gaali nga 128. So Iran bagikubira amaato naye ng'ekyakubya Iran amaato tujja kukira kuyingira mu kwa America. Iraq yali tesobola. So kaakati awo batandika okulwanira ku Strait of Hormuz. Iran kye yakola nayo neerangira exclusionary zone yayo negamba mayira 5 okuva ku boda ya Iran exclusion zone ya Iran mu Persian Gulf. Wa Persian Gulf mu area eyo okuva ku Iran agamba mayira 5 wali eyo international water fa 5 gafe 5 nga gatwaliramu ne Kaji Island Saddam we yagamba naye wagamba nti wawe. Kaakati wano kyawa Saddam enkizo nga yakuba amaato ga Iran n'agali ku kosi ya Iran nalangirawo wange. Basooka nga okusookera ddala basooka kuba water gundi oil tanks kyovala abagiyita tanker war. Olutalo olwo olusomako it was called tanker war. Lukuye 82 paka 88 kukuba maato. Saddam ng'akuba buli maato gonna agadda ku myalo gya Iran gonna kasa gwoweta nti odda kuwe nga bakukuba oddayo okukiba asobole okulemesa Iran ebyenfuna byayo. Deni aginafuye. Deni obassa ekyo Iran naye respondinge ekube n'amaato g'amawanga amalala oba eggale Strait of Hormuz. Saddam alyoka ayite ba America mujje muyingiremu omusajja agadde Strait of Hormuz. Kaakati mu lutalo awo Saddam Hussein yali akozesa ebyokulwanyisa. Yali alina ebyokulwanyisa yakozesanga nnyonyi yalinanga Mirage 1 n'abeera ne Mikoyen Grigoriev oba MiG-29 ey'Abarussia. Ezo zonna nnyonyi nga nnungi. Mirage nnyonyi nnungi yali alina missile nga bagiyita X-Scout. Missile eringa nnene bulungi ya ttani 780 naye nga yakunyonyi ya fuuti 16 obuwanvu. Kati missile eri bagiyita anti-ship missile ennyonyi egisimbula era bo baali bagiyita Abafaransa bagiyita gundi Skyfish. Egisimbula negwa ku mazzi nekuba amaato yakuba amaato ga Iran naye ennyonyi ya Bufaransa. Then n'eza Russia nga zeekozesaawo nga kyezikola Iran. Ne Russia yaliko wa Iraq ebiseera ebyo. Ate yabaganda okutunda ebyokulwanyisa bye. Ye tomuganda kuguza obaani tomubimukwatako. So Russia nebaguza naye ebyokulwanyisa. So Saddam ng'akuba Iran nayo ne respondinga ng'ekuba amaato awo. Bakuba amaato n'okukuba terminals eziyisa amafuta zonna ne basukwa Kaji Island nga kitalo butalaawo. So kaakati olutalo lwali awo buli omu ng'alwana kuwangula ki luggwa lutya. Kaakati olutalo olwo luggwa lutya. Lwagwera 88 nga bamaze kutuuka ku ceasefire ne babikanya ku mulembe gwa Reagan. Reagan yakwata obukulembeze ne bamukonvinsi ng'ayingire mu lutalo.
Reagan n'asooka agaana paka lwe batuuka 87 Reagan awo ne yeewaliriza okuyingira mu lutalo ekyamuyingiza ng'olwo Iran egadde Strait of Hormuz ekuba amaato agayita awo UN resolution ne bayisa resolution ey'okuggulawo era wano mwalimu Bufalansa baalimu n'abalala bonna America n'eryoka esindika amaato bagita operation Honesty Will operation America yagikola Honesty Will nga yali operation ya kuwerekera amaato nga kyava ku Kuwait bagikubira nnyo amaato gaayo Iran Kuwait ne bayingira mu lutalo Kuwait Saudi Arabia ne begatta ku Iraq Kuwait netuka amaato gaayo bagakuba nesaba Soviet Union egiyambe netebiyingiramu Kuwait ne America yagenda okulaba nga Saddam nga Iran efuuse ekitalo neyingirawo kulwa Kuwait ne bayisa resolution America ne bagamba tugenda okuwerekera nga amaato ne balyoka baleeta battleship ne baleeta destroyer 5 ne baleeta frigates n'ebira nga byebiwerekera convoy era convoy yabangamu amaato agawera Iran nga wegakuba awo ne wabeera battle so kakati awo weewava America okuyingira mu lutalo awo kakati wano njagala olutalo lwa 88 luggwa lutya kakati operation eyo Honesty Will yali yakuwerekera waliwo eryato lya America bali bayita USS Roberts USS Segundi si Russia USS eri Union of Soviet Socialist Republic USS Roberts yagenda negwa ku landmine ya Iran n'egikuba yonna nesaanawo America nega tubadde tuwerekera buwerekesi kakati kukuba Iran tukoyo ekimala kakati kukuba maato ga Iran awo America neva ku operation Honesty Will eyokuwerekera amaato mu Strait of Hormuz nedda ku operation Praying Mantis Praying Mantis ogimanyi eno twagiyita ngoba nti waliwo akawuka ako nkongola mabeere Mantis kati America gye balangira operation Mantis ngeyo yali yakukuba maato ga Iran okugamala mu Strait of Hormuz so kyovala nkugambye nti Iran yafiirwa mangiko America yaleeta missiles eziwererako ddala netandika okukuba amaato ga Iran waliwo eryato lya Iran baliyita njerabidde erinnya frigate bali kuba ne mufiiramu Abayirani nga 37 lyonna ne lyako okuva waggulu paka kuva ku deck so America yakuba amaato ga Iran nga ne Iran webakuba so olutalo operation Praying Mantis yagenda okumaliriza nga Iran yeremeddeko Strait of Hormuz eganyi paka lwe baatuuka ne bakomya olutalo 88 then so twagendera okumaliza nga bagwa dro mu Strait of Hormuz Iraq Kuwait Saudi Arabia America ne Bufalansa etaddeko Iran ne so Iran si nyangu yakuwangulira wantu awo sewo lwagaana paka 88 we bakanya bukanya deno ne lyoka lugwa Strait of Hormuz ruddamu ddi kakati awo okuva awo 88 bajanga baddamu nga Iran ebulookinga naye amawanga ne gatuuka ne kuba waliwo crisis 85 y'amafuta eyali global ya affecting amawanga manyi ne bakimanya Strait of Hormuz eyo evaako obuzibu so kati ebbanga eryo lyonna Iran ebadde ng'ekozesa threats tujja kuggalawo balwanagana mu kato nebiggwa weewati olw'okuba bamanyi effect engeri gye yanyigamu ensi so kakati olutalo ne lugenda luggwera awo nga bonna bagudde ddwo mu Strait of Hormuz so kakati ku ekyo kyekizzayo wano nti okuwangula Strait of Hormuz awo kiyinza okuba ekizibu ekinene ku America abantu badala ne beebuuza lwaki America ebatesaggulawo erina destroyer na buli kimu si wangu bamanyi Iran ku mulembe gwa Reagan ekyali awo Iran erwanirawo lwaki Strait of Hormuz erina ebizinga bingi Iran basimamu tunnels nnyingi bayina missile cities omwo naye kye bakoze mu Iran munda kigge bagibonereza tegulewo no bagikuba gibonereza strategy ya America yabadde nti nokuba bridges kuba enguudo n'ebirala naye ate nga tuze mu mateeka wotulina gundi UN Convention on Extended Protocol eno convention egaana okukuba civilian infrastructure Israeli ebikoze teri kye bagigamba anti kakati njagala okulaga wano nti lwaki operation ya America ey'okukuba eyinza obutakwatayo nnyo abantu bagamba mpagira Iran naye
nkuwa facts eziyinza okulemesa ekintu kino nti America okukuba bridge wotula kugundi eyo Geneva Convention egana okukuba bagana okukuba infrastructure za mirundi ng'esatu wawezo bayita objects indispensable for survival ezo mu ntalo zonna tebakukkiriza zikuba objects ki indispensable kyekintu kyotosobola kubeerawo nga tukirina ng'omunnyo omunnyo nga gwabuze nudi tusobola gamba nti bane tuteekemu kaamulali mungi tulye enva ogwo guli indispensable waliwo infrastructure nga zo mu bulamu twetaaga okuba nayo oba ebintu twetaaga okuba nayo mateeka g'entalo tebakukkiriza kukuba samba plantation tezikkirizibwa livestock farm tezikkirizibwa amazzi tegakkirizibwa kubanga awatali obulamu buggwawo kaakati America yakubyeko desalination pumps mu Iran so kitegeeza ku mateeka ago era omwogezi wa Iran yavuddeyo n'agamba nti eggwanga lye libadde liraga ng'eriri liburo eri maintaining amateeka n'ebirala kaakati bali mu kwewaana mu kuba infrastructure ze balaga nti bawangudde of which mu kubeeza aba civilian so kati Isirairi ebadde ebikola ng'ekuba Lebanon tesobola kuzza naye wano obikubye mu Iran akugamba nti kyemuviolate nga tukiviolatinga bwe mubanga mukubye desalination plant tukubeye Kuwait era ye Kuwait bagikubye Abayirani bakubye Kuwait bakubye desalination plant amawanga ago golaba Arabian Peninsula temuli mu permanent river ne munakyogera era abane bavaayo nti alimbye nengamba bambi balakinga geography geography tulina types of rivers tulina seasonal rivers ne permanent rivers seasonal rivers zineze kalamoja nti enkuba ng'etonyosa ng'omugga omunene nga n'amazzi gakukuta enkuba olugwayo ennaku 3 nga gukala yes ekyo mu Arabian Peninsula abo bagiyina emigga seasonal naye Arabian Peninsula teyinaamu permanent river n'ekyo n'emu abantu bagende bakigugolinge bambulire river eyita mu Oman mu Yemen Saudi Arabia eyita mu Qatar nti eringa river kafu bagikubulira oba bagirinayo teriyo so kakati balirayinga ku mazzi ga ocean desalination okola desalination plant obeera nga azimbye Kaluma infrastructure ze weetaaga kakati wookubye ne Iran naye ekubye Kuwait omanyi okulajana kweriko so kitegeeza bwo violating etteeka gw'abadde akwasa amateeka ne Iran ng'eri violating kati kyovala ekyokuba civilian infrastructure kiyinza okukoma kyokuba eno nga nkikuba wakuwagira kakati wookuba bridge ne Iran ng'ekuba amawanga aga gabwalabu ge galina bridge esinga okuba expensive bridge egatta Saudi Arabia ku Bahrain kazinga bridge ya mulembe oyo omusajja ogikuba omanyi damage eziri awo so wookuba bridge eno naffe tukuba you scratch my back I scratch yours kati ekyo kyekigenda okulemesa America policy eno America yakubye tower maritime control tower e Chabal omwalo guli eri Baluchestain ng'ogenda ku Pakistan America yagikubye tower ezo ziba n'omugaso ku mazzi ti omuntu asobola okuwulira ku ocean ennaku 3 n'amafuta ne gamugwako naye alengera tower akalongooti nga kaaka n'amanya nti eyo ye direction gye tugenda kati woogikuba era Iran bavuddeyo bakubye tower ebadde eyambako ku rescue omuntu abulidde ku mazzi ng'agamanya wali gye ngenda asobola okufuna obuyambi direction kati mwagikubye kali nabo basobola okukuba ewalala bwe mukuba oluguudo nabo nga balukuba olw'okuba ki namwe mu violating amateeka so kaakati America strategy yayo y'okuba civilian infrastructure esaleko Southern Coast erabe ntino esanyalaza awo wona ku Strait of Hormuz eyinza obutagikolera kuba bano beesasuza then ekirala alternatives asajja abayirandi sajja bayina amagezi abo baamanya nti America bino ejja bikola Banda Abbas esanga mu province bagita Hormozgan ye province Iran ina province 31 Hormozgan province nene singa Rwanda ne Burundi obunene ngozigase nene kati we wali Banda Abbas omwala era yetunulidde side ya UAE ne Oman kati eyo gye bakubye nnyo okukamala America waliwo county emu mu kiro kimu bakubyemu bridges 6 America so kakati Iran kye bakoze bridge no ze bakuba nnene kati oluguudo olw'e Banda Abbas lulinga express ey'Entebbe kakati we bazikubye Iran kye bakoze vice president akulira executive affairs Iran balina vice president bangi kakati akulira executive affairs
olwagikubye mu ssaawa 6 yabaddeyo ng'alambula nga ttami n'emu Amerika gye yakubye mu ssaawa 6 bagigogodde emmotoka ziyitawo. So kaakati Amerika baakikubye nga bagamba tukendeese mobility then ne wabeerawo nti no misairo zaabwe ez'amaanyi tebajja zitambuza kuva eno kuleeta eno banda bus gye batukubira. Iran kye baakoze baali baateekawo kye bayita rapid reconstruction team nga yo eriyawo y'amangu erina ebimotoka erina ebikiboko wali baafunye obuzibu enkeera mu biyiweyo bagende bakole. So baakimanya bajja gikuba ne bateekawo rapid reconstruction n'amaana ne bateekawo ba workers and managers unit buli kitundu eba nti no Kaleerwe waliwo ettaawo baemployinga abantu ne bamanager baabwe we bakubamu omusookawo okutereeza era bagenza okanga buli bridge ze baakubye mu ssaawa 3 alternative bataddewo. We baakubye bridge eyo Banda Abbas egenda ku mwalo gwe Banda Abbas bagikubye amangu ago ebifaananyi byasaturatinze ku social media nga bridge zinga kugambye nti no balinayo gundi seasonal lakes bali mu biseera bya kasana badidde ne baleeta greda bridge bagikubye wano ne baddira ne ennyanja ne bagirevoli ne balevolinga banks z'omugga ne basirevolinga bulungi ne bateekawo oluguudo olulinga zino ezaffe ez'amaramu kati emmotoka ezaali badde ziyita ku bridge ziyita tekiswalira na ddakiika 2 nga zaayiseewo dda. So kye baali bamanyi nti no katukube kireetewo jaamu ne congestion n'ebirala kyaganye emmotoka kakati oluguudo olukino ziruleka wano ziyita bbali wali ziyita bbali n'olaba trailer n'olaba biki byonna biyitaawo. So vice president owa Iran akulira executive affair yavuddeyo n'agamba nvuddeyo nga traffic eflowinga bulungi so kyawedde dde kabadde just kazibu kakaseera buli we bakubya bridge bateekawo temporary nga luguudo lwamwe kaakati ekitegeeza nti ekigendera kya Amerika ekyokusalako n'emirimu kikole kyagaanyi naye nga amazzi go obuzibu bagafunye abaliwa abagundi aba Iran amazzi gate ge babakubidde anti nedda bakubye kaakati ng'eno ku gundi bayitawo batya ennyanja biddeko bakubye desalination pump desalination pump kyanjawulo ne plant kyekifo kati nga wano webagirirawo sewage wano kakati tugambe ekifo wekye plant naye waliwo pump okay naye example tejja kwa kankosenga kaluma nti ye plant ye power plant generating amasanyaza nate tulina substations kakati wano bakubye substation yade supplying ebyalo nga 20 andi bakuba substation usiza ne main station bayinzo jikuba basalawo bachaga anti wosalawo agenda kuba ye Saudi Arabia bajja kudduka mu Saudi Arabia Saudi Arabia yesinga okuba obubi n'okubako desalination plant emu abantu bagenda kudduka bagwere mu mawanga ama tebalina mazzi kyogamba Iran ina capacity egoba Saudi Arabia ngekubye bukubi bintu ebyo anti kyekyo kyegamba America we mukuba yawoningiddewo infrastructures nawe mwongerayo ennaku endala endala naso tugenda kuzikuba ne bakubako eye Kuwait desalination plant Iran we bagikubye negamba ngenda kuba nezabali nekuba eye Kuwait muddamu kumunkuba kakayinagayo muddamu ne mukuba endala gye mukuba eno naffe gye tukube eyo ng'ate America bakimanyi bulungi abasajja bano balina obusobozi kuba na America ne kakati bali mu kunoonyeza nti abasajja balina missile ziri faster ate nga ziri maneuverable bagambye luno nalaba bugundi ani anyumize ennaku ezo wiiki ewedde nti ate gundi yayongeddemu amaanyi Israeli olutalo luno terubaddeemu ate ngamba mu kumira obumizi ebikompola bya gundi bya Iran tennalumba ku Israeli kiri awo era n'ensonga zikuba lwaki Israeli America yagijje mu lutalo Israeli teruliimu nnyo lwaki Israeli yadduse mu lutalo si kuddukamu yabadde strategy ya America America yategedde nti no Israeli wedda mu lutalo support y'abawalabu ejja kuba ntono kuba abawalabu babala Israeli okusinga America naye maya kaakati we tugizaamu abantu mawanga ago abantu amu kati nga ga Bahrain regime yokka ye yagala nnyo America n'Israeli abantu tebagyagala kaakati bakimanyi abantu abo bajja kuvumirira nnyo olutalo luno America neganze kandugende ngwe Israeli sirika wali toluyingira then ekirala interest zaabwe zaayawukanye America bayingira olutalo ne Israeli ng'eyagala nuclear wa Iran eyagala missile za Iran pozi n'obukulembeze bukyuke olutalo ne lutuuka ate ne wajjawo ekizibu ekya Strait of Hormuz Israeli Strait of Hormuz tegigasa era tegikwatako nnyo ate America yo gyefa akiri wenzigula eyo
so kakati olutalo luno America yaluzeemu nga yagala kugula Strait of Hormuz. Israel yo tegirinamu interest zaayo. Ati Iran ebimu ku byagizza mu gundi yali Israel kusigala ng'ekuba Lebanon. Kati lwaki Israel ebeera exonerated mu kino Israel yo interest zaayo ziri ku northern border na Lebanon. Yo kekuba Lebanon enebya Strait of Hormuz tebirimu. Yo yali badde erubeeramu olutalo bulungi singa bagamba kuba Iran yonna. Naye kati America bali mu kulwana ku Strait of Hormuz, Israel yo tebiriimu nnyo. So nesigala mu lutalo. Then ekyana America baagala kuteekawo olumu ya negotiation. Israel ekalubya enteeseganya. Kakati egamba kandubeeremu wentuukira nga njagala enteeseganya. Ngamba bugambi kale sizifaya. Asasi Israel kululemeramu. Kyofala kuno teyazze nnyo na Israel nega sooka obireke. So kati America neerukwata bwomu olutalo luno. So olutalo luno America yakomyewo ne strategy ey'okusesebbula infrastructure za Iran kuba yakiraba luliki ekyalemesa blockade yaayo n'ebirala. Naye kaakati ekyo nakyo kiringa ekifudde nti buli infrastructure gy'okuba Iran agikuba ewalala. Ate missile aziyina kaakati essaawa eno ali mu kuba. Jordan yeesinza okubwa kati. Iran ekubye nnyo Jordan ne Kuwait. Kubanga America yali amajenga yagajja wano okumpi ne Iran base nedda kuze Jordan ewala. Nega katujja wano mu range ya Iran kati Iran tugikalubirizeemuko ekubye nnyo Jordan. So kakati ekulaga nti kyokuba wano naye ekikuba mu ggwanga eddala. Abawalabu bajja kumala beetamu era olutalo. Kuwait kati eraja n'amazzi tetukyayina bulungi. So okuba eya Iran eri major ejja funayo eri eggwanga eddala gyekuba. Kati essaawa eno Strait of Hormuz eri mu mbeera ki essaawa? Strait of Hormuz era amaato tegayitamu. Tegayitamu. Kugamba amafuta tukyabonaabona nago. Tukyabonaabona nago kati barrel ebadde yadda ku 6 star nga tugeze kakati eri mu 9. Ejja kuyita nawege wotuna ku Brent. Ennakomyo eri mu 9. Ekyo kigenzo ejja kutuuka ne mu 10. Kati ate obuzibu obuliyo nti Saudi Arabia we yasiikula bano aba Yemen abahusi. Ate nabo baabo beeswanta kitalo buto bagane nabo bagenda teeka blockade ku Saudi Arabia tetumanye egenda kuba etya. Yabakola kyati aba. Anti waliwo ennyonyi yali eva Iran erimu abakungu. Saudi Arabia negezaako okugiremesa okulaninga nga beera bayinza okwabawo abahusi byakuba babiki ku kisaawe ne bakolako obulumbaganyi ku kisaawe sana. Kati ne bagamba kino kyokoze kakati naffe tugenda kuzza revenge. So kakati abahusi saa yonna bayinza okuyingira nawo mu ate baba babulabe ti Red Sea yonna ebeegaanyi nti Strait of Hormuz yasaako 22%. Wogatako Bab al-Mandeb ejja kwongerawo nga 32% ago gonna amafuta nga tegali katale. Yeba disaster. So kakati ebyo byonna bizibu biri awo biza okwongera complicating olutalo. Nkweyanza mukulu Kasozi Samuel. Mwena abasinzira gye mututumira mukyala Amina. Amina Kasule. Muganda wange Malcolm Mousa. Netherlands zaawo ogamba otya abantu bafa bali mu State C abali awo mwena gye munye okusinzira okutulaba. USA, Canada, Europe, Uganda abanyumirwa ensonga zino namwe gye musinzira okutulaba. Tujja kuba tukomawo omulundi omulala nyina omukulu gw'ensanze eyo ng'agamba nti America eyo giraba. Teyeetaaga kugenda ku ground. Mubateekeyo bwe basalawo kugenda ku ground era teri abasobola. Mulalu. Nja kukomawo wano kankulekere nga nkuzanyiddeko akantu kano osobole okukakasa nti byenjogerako si palapase. Naye asooka alabe ground America zewa mu Afghanistan biki ebyaddirira. Anti njagala kugamba omanyi saagala bantu beekwasa. Mukulu bamuyita Joseph Bukenya. Wulira muwulire yekka. Ekibuzo kiwe yagamba ngenda nempulira abantu nga bagamba nti nno katulabe boots on ground muna abasirikale bajje ba marine bajje ba Iran barwane simanyi n'abashia simanyi abasirikale ba Iran boka ni bali convinced mu bwongo bwabwe nti abasirikale ba Iran basobola okwenganga ba marines gwe gwagamba abasirikale kujja ebiseera ebiseera abasirikale okujja ku ground nga baagala kukola extraction nga olaba mbuno Afghanistan, Pakistan n'ewalala nga banoonya Osama bin Laden nti nno Iraq nga banoonya Saddam Hussein ne Libya n'ewalala nga balina gwe banoonya naye ogende Venezuela nga baagala president waayo mu extracting abamugjeyo bamuleete. Simanyi kiyinza batwala Iran kugenda kubeerayo mpozi nga baagala kwata mugitaba mwennyini
bamulete mu America tumuvunaane wabanga akyali mulamu tumutwale New York tumuvunaane naye ekitali ekyo bayinza obutagendayo kale katusuubire nga bagenzeeyo ekisooka omusirikale wa America Marine training gyafuna awo tutuuse incentives zaafuna awo ebintu byena resources to his disposal wulira tezirina woze kompyaringa na musirikale mulala mu nsi yonna wulira Omumerika kyabeeramu abeera well trained eno bayingira amagye nga tebamufosinze bufosinzi musimanye emirimu gibuze simanye gundi yafa sirina wakubeera kangende nga yingire muno gavumenti efosirwa mpaka nga yingire ayingira agaagala they are professional soldiers owulidde Iran bambi mbeera abamu bagayingira nga mbeera yemuyingidde mu training ebeera ntono mu lukompyuta tulina garbage in garbage out owulidde abaku training abakibogwe bajja n'obawemu bulabe batunula bennyini nnyini tebalina bukugu bwe balina yabulabira ku maaso batunuulira ebifaananyi tebirimba naye these are career soldiers aba training abantu abo ogateka agenda okulinnyawo nga n'ekitundu bamaze okisikaaninga owulira Amerika ensonga lwaki tuinvestinga mu research and development in modern warfare budget yokka equipment is operating mu urban warfare helicopters twogera ku zi Leopard MH oba 5-6 twogera ku zi Apache owulira aerial support ku muntu ali wansi drone nesooka buyitamu obutonotono nga bugenda bulaba wa gye bagenda twogera ku zi UH eddoboozi liwanvu katukume ku ekyo era tetumatidde twogera ku zi Viper ezo zonna ziba zisupportinga omusirikale zonna ziri ku musambi ng'oggyeko obukugu bw'alina lwaki tumutandikiddeeko naye bagambeko katono abantu bajja oyo alina prejudice ate alabika yayonooneka nnyo ne firimu kuba first of all nekyayogera takiinaako knowledge kuba alabye nnyo firimu ali ku firimu propaganda oyo kati atandikidde ku kyakuba mbu okulumba abo simanya abashiya nekitalina shuwa bakibaalumba kuba amazina g'abayirani olyawule n'abashiya so kakati omuntu wage omanya kyayogera sikya ekirala wagamba nti n'Amerika bakola extraction mu Vietnam extraction kigye baakola asooka atubula extraction gye baakola Vietnam wagamba nti Amerika ayawule extraction ne war oba battle Amerika erina weegendedde anti agambye basobola genda ku ground only nga beetaze extraction kati tebalina nsonga bateeka wansi baali banoonya Bin Laden bamugya mu Afghanistan teyali Pakistan yamala babula then kakati kitegeeza extraction eri baali mu lutalo na Afghanistan kakati kankubuuze otalo lwakyenda agamba Amerika tegenda ku ground olwakyenda okulumba Saddam Hussein yali extraction yali ground invasion tayawula ground invasion ne extraction extraction kaba ka mission katono nnyo ake Venezuela eno yali ground invasion bamarine bayingire Saudi Arabia emundu nefuga Vietnam yali war of occupation bayingidde Vietnam tulina okukuba okutaasa South Vietnam America yayingira ku lutalo njagala buli lwoyogerako lwaggwa lutya Olo Vietnam America yamaliza eddusa yo nereka ne ba prisoners of war ekyakyogere olw'Iraq Saddam Hussein bamugobe Kuwait ne lukomaawo nadda eki Iraq America ne luwangula nadda Iraq mu Afghanistan bagoba Mola Muhammad eyali mu government ne Bin Laden nadduka naye ne basigalayo ne bamala ne baddukayo ne balekayo ne tanka kyeki abaddusaayo Afghanistan resistance Afghanistan togizanyira kola ne Soviet Union yaddukayo balwanyi so kakati ono tayawula yagamba singa beegwako mukono ku mukono ati kakati mukono ku mukono wetujja okujja tutune tulabo ba America eneebeera ne success nga ye wagisuubira ennyonge Vietnam yagaana ebyo byajja nsanvu ati kakati bibino bizzeemu ate Iran agambye nga bu drone bukulembera drone mekaze bakubye Iran Trenton bazikuba ez'omulembe ez'Amerika bazikuba yes Trenton yafaire Sigonera base eyitale nejangeze Iran yagikuba kali drone kyezigenda okulembera ze batakuba ayogera ku kintumbu research si ya America yo kamanga gakola research
obusirikale bajjeno batunulanga banabanyi basigala kyenkugambye eyo prejudice kakati tunula kale Muhammad Galibaf sijjeno alabika bubi nnyo asiba wano abajojo bya muntu alabika bubi nnyo kati eyo prejudice na kuba nti no bayononeka nnyo ne propaganda nti atulana n'omuntu agamba oyo tasobola na kulwana Obusomaali bwabakola ki bwanga abajjeno babe balabika bubi Obusomaali tebwabadduse Somalia bulabika bulungi bwabaddusa byaddala bato bwagiwangula bufiiriddwa abantu naye nga bubagobye Amerika yaddayo Vietnam balabika bulungi busajja butono tebwabakuba goloza balungi be bakubeni abantu abatwale bannalulungi kale okay tujja kuba tutandikira awo mweraba